Naye abasajja bannange bajooga ssebo okusaasira enkofiira gye yayambala bwe yamala nga abindeeba naye ajambala ng'agenda ewalaipi nga beekubye ebifaananyi. Ino recent pictures reipi bye yaposite nzeeyo enkofiira abindeeba gyeyayambadde kusaasira gye yali ayambadde mu vidiyo. Otuuse ne ku busiru obusembayo okulaga nti Bindeeba yakola kampuni neyeekolera enkofiira ye nga bw'abeera ne kusaasira gy'ayambala bwadde wa Bindeeba yakolaki eyo ntegeera buli muntu yenna alaba osobola okiraba nti oyo entegeera ye ate n'essanyu wa musinga okutegeera kuba yawula amata ku kyayo mukalu. Nze obutambitambi bw'abakazi modula ebwo obanga onkyaza abo abakazi ababulwa amagezi ku myaka gyabwe egy'obukulu tobampulizanga kubanga saagala na bbawulira abo. Gwabeera ku tikitooko. Bikazi bikulu kwebuza amagezi kati awo politi gyaliza otugamba. Kandi yagamba enkoofiira eno kusaasira gy'alina. Zanero ojja nakunyiiga tonzizamu ekyo kintu kya kikaza ekyo kisiru nnyo. Era nsaasira nnyo abasajja abawasa abakazi. Nikyo kirina omusajja ekyo kati. Ekitegeeza alina ebintu byadda. Njagala ombuulire gwe Zanero omanyi nti eno t-shirt yo oyambadde bulaaka nange gwe nyambadde. Kyogamba nti batukuba akafaanyi nga bagamba nti Nalongo bwe yava mu t-shirt ya bulaaka ssebo ne Zanero n'agikola ki? N'agyambala. Kati mbu kampuni nga yakolayo t-shirt ya bulaaka etya emu mu nsi yonna okwo kwonna kukakkanya muwala. Naye omuwala oyo simanyi kye yabakola naye kyabasinga yasobola okupakaginga ensujju ye omusajja n'abendako mwenna lufaaya n'agamba gino emigunju tegirina makulu. Nze manya ekirimu abawala ku lwaipi abantu bali okwo baadiba east west okuva gye bamuzaala nga tafuna nkoya dde omusajja amukino kyale wajajjaawe kati ono omuwala okumanya wanjawulo nnyo ku banna abayendebwako Bindeeba yasobola obwamalaya bonna we mumutenda yasobola okugatagatta obukazi bwabwe bwonna n'alaba nti ono omukazi ogu asinze obukazi 14 mwenna bayenzeeko n'agenda gye bamukola ki gye bamuzaala ne mubitandika yeye yanjudde yeetaddemu ssente naye kwabo bazaayendako mulimu n'abalina ssente ngaani gwe tandika bajja bamenya abatulaba simulimu gwange kubanga be beesowolayo omusajja nno tabogerako be baba notutegeeza nti bamukola ki ekikulaga nti wakaawa n'omuntu gw'oyendako tasobola kwogerako nti yakwendako gwe omwesibako bangi abakazi abalwanyi nnyo okutulaga nti bayendako ani kubindeeba naye yasobodde okuvaamu omwasi n'agamba I have my family. Kati kitegeeza ki? Nandisanyuse nnyo engeri kezo gye mbadde mwagalidde ebbanga ngera bujja wawera mwogera kooti w'e Masaka. W'e Masaka. Naye okuva natwala obudde ne nkizuula nti mwami Kenzo olumu tayamba ate bantu bannamasaka baze na bizibu. Ne munyiigira era namunyiigira obulamu bwange bwonna. Era n'ekitiibwa kye yafunye tekirina we kigenda kungasiza nze. Ale ng'oli mu ati. Tekijja kungasa. Kuba ne mu federation era talina nalo yali atugasiza nga bapromota teruliiwo okujjako kutwogerako obuki obubi kirabika abapromota mulina olutalo n'abayimbi naye kyensobola okugamba nti eno ensi tugenda funayo ne minisita ng'akola kasasiro. Minister for what? For rubbish? Olaba oli yasa abantu tujja funayo ne minisita ng'akola ku ekyo ku kasasiro ndowooza kisuba kirungi kuba kati akitegeeza ti kasasiro tajja kuddamu kutta bantu. Tujjakeera ku makya tufuneyo president advisor ng'omulimo gwe kukeera kulya nakunywa nakuvuma bantu bonna bajja kujja. Kati ebya president advisor byoŋŋamba tebirina makulu waliwoggwanga lyange tuddeko wali embaga sinala waliye ba president advisor kyebayamba bantu ba bulijjo naye ate ekigambo ekyo omuntu akudivisinga omuntu akuwabula okwa advising omuntu oyo tosoka mwebuuza nga ogenda kukola ekintu sigo baweebuuza nga ogenda kukola ekintu kati president baonda abeebuuzaako ddi be bajja ne batuwulira kye yabagambye mpaayo omu bwe yali akubidde essimu ng'agenda kyagenda okwebuuza abateekawo jasi lwa nsonga nti anoonya we banaalira ne wamubula n'ateekawo ebintu bye toddamu nakumbuuza ku bintu ebyo nze nkubuulira lino eggwanga oliraba buli kintu kigenda kusoboka. Nana Herbal Mouthwash ly'eddagala ettuufu lyenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo gwa gasannyalala bw'osenya obbamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya. Musange mu famasa zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين تزا أمسنو الدواء مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بتامبلا مؤمنون دي جونا أكابيو بوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغين دي بلا يوكولا توينا مريمو توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبة جينجا أصبولو كوكبا كنام بيزو عليا وارا أصبولو يتا واتساب namba zange zizola bakusikuliniyo Almutawa Enterprises Limited Bano bakugunyo msonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka wekwate Almutawa Enterprises Limited tulina plot ya zenjawulo enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala ensonga zoneze taka omuno kulikula kulanya tuzikulako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza na abapangisa obukulabirire nyumba zo abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere tusangiba ku Hoima Road Nasana Municipality Wakiso District Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-2-3-8-5-9 Focus 360 the final channel Ngabuli jo Bweto tewetu veda Nalo Kata yaka gambo kakozechi akakagamba simanje wakafubu tulwa nebo lokogera nene alikira ngamba bayina che yatunda iyo ndibandi yao nebasaka ni bankuba jack na tunda yo la bazi republic tobola ba ebaga lise yo ndo akagamba simanje kava kagambo chi simanje filipi chebyo focus 36 akakagamba kafubu tukao lesirika nelansirise na long buza kubakola ku final channel bado tubuzeko ebanga Mbala msiza kwa mikwano jafe, yenze na lungu shuwa inampija mkwa msaja international. Ah, nga mbela wanumashi ndio uondaba. Mbela mungi nyo uwa sanda nonya. Ajawa no njine tunyumiamu. Ah, notambula no ugenda. Mwani wale mutajia wange waka mbeba za mwani mbela mungu zetu. Nakulabio linane guwa kagali ka kabarema ni ngamba. Na lungu katichari teye njini. Njine chitongu liba chitama ito Harmony Internship Uganda. Nganze director wacho. Okay. Tuyamba kubanta abate sobola nenga nyambi bw'abantu bennyini tugezenga wano ku the final channel mbasaba nyina abana abali mabeta ago bugali oboli Uganda oboli bweru okusobola okumpa sente obo kampa mu mpeke akagali naka nalo ngondi jamu akagali kaka nonka college nyina abachala basingo mothers mukaga bazala abana abali ko bulemu ne bachayibwa abasajja nga ne babaduka ko mu dwaliro ntibote bazala abana bwe batyo naberawo omukyala nga mwavu nero atenga n'omwana gwazadde yeetaaga obulabirizi bwaki era neebazanye mwe bamuyita anko ino ttiimu ye yanguiddeyo omukyereza kira ataano era ngenda gubatwalirawo kuba bali kyengera Okay, namba y'essimu ayagala okuyambako eri 0753-5-3-34 Okay, Almutawa Enterprises Uganda Limited, banafa oba real estate business, bakugamba basangibwa Nansana, enamba y'essimu eyo giraba wansi, bakubireko gwayagala poloti okuva ku miliyoni 10 mpaka mu 10 n'amayumba, enamba y'essimu eyo gikubeko, bajja kuyamba sangibwa just opposite Hotel Ivory, ojaba kubira, obengo otuse ku offices zaabwe. Nana Habo Mouthwash, gwe na n'obuzibu bw'amannyo, oli ebinyogo ganeganyenyera, olinywa ebika ebyokya neganyenyera, osenya kibuno kireeta omusaayi nana akugamba totawaana ye musawo gw'oba osenyesa ajja kuba asobola bulungi okubuvoonosa embeera eyo. Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa akugamba gw'alina ebizibu ebyenjawulo mukubireko naawe bangi abagenzeeyo bagamba bikola naawe osobola okubeera omu ku abo ogenda Haji Yasin Kizza ng'akusomera ku dduwa. Tuli mu Lovers Republic nakoze show wano ne bangamba twetaaga Nalongo ku bizibu ebyagudde wano mu ggwanga. Nalonga je abeko ne kyatangaza. Nalongo ebizibu ebyagudde wano abaana baagambye nti oba baagambye kankireke abaana kye baagambye baagambye balina akagambo kasuku kayogera talabangako mabina mangi mu kifo kimu kati galiwo akutaka fana jikare ipi ne kusaasira kati kako mu butuufu ne bo babinde nga tolabangako mabina mangi mu kifo kimu kale olumu nno nze mbeera siriyasi nga njogera ensonga eziyamba eggwanga naye ne zino ziyamba eggwanga litandikira mu famire si bwe kiri bwe kiri naye famire tewaliwe bagisomesa baagyerabirira ku buli sirabaasi yakintu kyokka ng'eggwanga lisibuka mu famire mu bantu waba
Lawyer awasa, omulamuzi awasa, teacher. Buli muntu yenna yasoma alina kuwunzika nga alina abantu bali nabo. Nete babakubiriza. How bo handling abantu abo bobeera nabo. Kati ebya RAP bindeeba ne Catherine Kusasira, presidential advisor. Tugenda kuba tubyogerako. Kati ate tuba tukyali awo nakulabako jjuuzi ng'oli ku mutimbagano ogamba minister tayinza kusaavinga muyimbi baawe nga yegolodde bwati bwantu ogwo. Nina essanyu okukutegeeza nti pulezidenti ensonga yo yagiwulira. N'amanya nti kirabika ekyogeza omusajja. Bwakeeredde nga omusajja presidential advisor aba asingako ku minister. Kuba ne mu president osimanya advisor bwe Uganda buno. Butegeeza ki? Eyo nabyogenda nze okungamba. Kyemmanyi wali olabye kuba presidential advisor. Gasiya mwe. Abamu ne bagamba teyasoma wadde omujiji wadde katikisimu. Aba ne bagamba wa pifiri waki. Ne baddaawo ne beewuunya ebifo bigwa bitya era kitwala ky'okufuna ekifo. Naye katutandikire wali. Ensonga waziwulidde. Ezaani za Catherine? Eza bindeeba Kusasira RAP. Omanye eggwanga lino engeri gye yitwonooneseeko nga naffe bananye tulwana kulivumirira. Ebintu bingi ebitalina amakulu bye tuwa amakulu. Bu vidiyo nabulabye. Tulabye vidiyo nnyingi wano ng'abantu beerira mu biyigo. Ng'abantu beenuuna emimwa mu lujjudde. Mu vidiyo omwo saalabyemu sayini yonna. Eraga mbu nno bano babadde baagalana. Jesse mbu ono nze nyina bafaani bange, ngenda kulaga ebifaananyi byange. Abansanga ku Hero Beach abaaliyo baakiraba. Abantu bajja ne bansula mu bbanga ne bampa bupeeke. You know? Saalongo owulidde ekyabadde ku Hero Beach mu nkudde. Bakusanga batya? Omanyi ombulako, olabika n'oyiga emize. Omulimu Saalongo gwe yampa. Saalongo ndina ennaku kutegeeza. Omulimu kw'olwo olunaku lulabika gwa nnemba. Bakusanga wa? Saaliwo mu nkudde. Nnali n'okuyambako mukama wange Abitex Musheyo. Nga ye bakukasuka mu nyanja. Kati, nsawuga nnali ku mulyango wa bansanga ye. So, njagala mbabuulire waliwo ebintu ebimu bye tuzimbagatanya. Nga tebirina maki? Ensonga endala. Buli musajja yenna okujjako nga mufaaza. Nga yava mu kigo n'agamba mbudde mu bufaaza kati ngenda kuwasa. Oyo asobola okugamba nti bwe nafubutuka mu bufaaza ku myaka gyange asatu natandikira ku nnampijja. Naye kizibu nnyo okusanga omusajja atalina mukazi gwe yali yeebase naki? Naye. Gwe yali yeebase naye. Tosobola kunenyeza muntu bya past bye nga tewaliiwo. Naalongo ngenda kukulayiriza. Nja ndayiza. Njagala tulayire nti tukolera bantu. Era nkolera bantu. Bandabira ddala kati ennyumba gy'okuba. Nedda, nze nkolera bantu mbuuza lwaki. Nze ondaba wano. Nnyina ba ex aba. Nabala kugamba guno gwakumeka. Ozo bangamba ba ex. Bannema, nange ne mbakola ki? N'obalema. Kati Saalongo tayinza kuyimirira awo. Natandika wabayo ka video kange ne ba ex akafulumye. Nga kaddi. Nga kadda. Ngakaddi? Ngakadda kubanga ba ex kitegeeza ekintu ekiri past but yadde saasoma. Edda likomawa. Anti kandi bwe kyegamba. Ekintu nga kyotalabangako. Wiki ewedde libadda. Waste a moment. Wait a moment. Kale kyonna ekyo. Ekintu kyange ekifaananyi kyotalabangako zanero. Okirabira kiba kipya ku gwe yakakiraba. Kiba kyadda. Ekifaananyi kye bankuba omwaka oguwedde. Waliwo akiraba olwaliro nga lwaso kikola ki? Kipya ku ye kubanga teyakiraba. Omwaka oguwedde Naalongo oli muko omusajja bulungi nnyo international twakakuteeka mu Subaru ebuuka mu bbanga eriko n'ebiwawaatiro muwedde mujagala nyinza ogibaddiza senga tufunayo kati kankuwe kino kati nze ndi kusaidya Saalongo senga nfunayo wadda akatambi nga ka mwaka guwedde newe guba guli ogwaggwa akotekayiza kubaawo nekajja n'ongamba munnaye Saalongo ebyo byadda munnaye Subaru ogirekawo mu luggya n'abaana ne mbatwala ku DNA. Zanero. Kati obutambi bwa Kase Kusasi n'ebindeeba bwadda kukomawa. Kati kantandikira awo. Awo. Ag'omunkubo galaga mbu nti abantu abo baaliko abaagalana. Nze nga sinnajja wano leero tukidisikaasingeko. Nakiwulirako long time emyaka nga 8-10 emaki. Emabega. Kuba waliwo omusajja eyali alinga ayagala okuganza
omushala awumuwano kubano betuli mukunyumi yako na gamba ntikale noyo msajja yawasare ipi yali boyfriend woyo mukazi ombo ulukana nyaka utegeze utegedde siro tegedde mumbozi nga tunyumya no mwami yali agala ku mchalo oyo ya gamba kamugambe mukama yali boyfriend wo mukazi oyo ulukana lo utegedde asiba marasi yes yali boyfriend woyo mushi how do asiba marasi yali boyfriend woyo mukazi mukazi ichi oyo toyogera nyo bigambo jya kufuna obuzibu bajja kusiba bwogo nimba abantu betunya nabo bagezi bo bajja sasinga bategeere abo dwasi ba marasi yes twatunyumia nayogera ko oyo musajja bindeba mbu nti naye kale yali ayagala oyo muchi omuchala oba luganda langolo lutegeera naye mu nsi buli muntu alina abantu bayagaddeko ne bamulema era si musanga omuntu okuba nti yalemwa omuntu ne wabawo amusobola wabula kye saagala today saagala bazimbe ekintu kino nga balaga olw'okuba abantu lwaipya obufumbo bw'omuwala oyo bubaluma baagala okizimba nti kipya naye ffe abaludde wano nzenzena bakiganga ba Paulo Kafeero nze ndi ntudde muyinda sweno manyi kyenjogerako wagiyingira wakafuluma wakayingira obuvubuka ntwala omukisa okutegeeza nga ffe buwala obute obujuujulu obukola ki obuzinira ku stage za kadongo kamu obuliwo bino byenjogera mbimanyi kubanga yabyogera mumanyi nnyo nakula naye ontegedde bulungi nga negwe yali ayogerako mu buddo obwo nali simukola ki nali simumanyi nalabiraawo jjo nga bagamba lwaipi afumbiddwa bindeeba konze si ono omuwala gwe musajja gwe yagamba ekirala abasajja bonna abasinga bayenda nga tannafuna mukazi ali mu bintu bye yeetaaga sabiro si buli mukazi nti bamuwasa abantu bangi abatawasikanga ne bw'omuwasa tasoboka era olaba nga waliwo n'omuwala gosobola olaba ng'abaddewo buli sizoni y'abayimbi naye nga bonna abagezaako okuba nabo era bamulemeddwa bamuzadde mu buzaazi baki tumuyita mukyala w'abayimbi yes bamuzadde mu buzaazi baana kati bindeba waba yasooka n'afuna emigunju nga mingi n'amala n'afuna omukazi alimu ebintu by'ayagala temukomyawo nnyo biri bye yakola kuba teyali mu kigo tokubye ennyo nti omuno yafuna emigunju yes ntwala omugunju gizaala yes omugunju ogusanga nga gwoye ne guzaala tulaba nkuwana abakazi badde mbw amalaya nakayanaga nyina okuzaala abaana bange nkubuuza mbuuliza abantu yes emigunju gizaala gwina nogugamba nti nongenda muzaalamu nonja muzaalamu era emigunju mingi onyesa okuwerako ekisampo emigunju naye olw'ebyokwerinda emigunju gyejyoro ipi gye yagamba muleete abaana mbatwale ku DNA kakati n'olw'ensonga ezo nze manyi ekirimu abawala ku lw'eipi abantu bali okwo baadiba east west okuva gye bamuzaala nga tafuna nkoya dde omusajja amukino kyale wajajjaawe kati ono omuwala okumanya wanjawulo nnyo ku banna abayendebwako bindeeba yasobola obwamalaya bonna we mumutenda yasobola okugatagatta obukazi bwabwe bwonna n'alaba nti ono omukazi ogu asinze obukazi 14 bayenzeeko n'agenda gye bamukola ki gye bamuzaala ne mubitandika yeye yanjudde yeetaddemu ssente naye kwabo bazaayendako mulimu n'abalina ssente ngaani gwe tandika bajja bamenya abatulaba simulimu gwange kubanga be beesowolayo omusajja nno tabogerako be baba notutegeeza nti bamukola ki ekikulaga nti wakaawa n'omuntu gwoyendako tasobola kukwogerako nti yakwendako gwe omwesibako bangi abakazi abalwanye nnyo okutulaga nti bayendako ani kubindeeba naye yasobodde okuvaamu omwasi n'agamba I have my family wabula musajja gwe singa mbadde kumpi nandikuwaddeyo ne sente komaani ddemanyi nandikuwadde nti naalongo kubanga walaze nti omusajja asobola okuzungira mu migunju n'atuuka n'afuna kye bayita omukazi ali perfect naase tolinga kutegeera naalongo kyaggusawakubanga akatambi ke twogerako tulina obukakafu obulaga nti kankulaga akatambi nakalabye tokandaga ndako nina kyenjagala okulaga naalongo kindage akatambi ogambye pasiti ebeera ddi ekyayita kiba kyayita naalongo akatambi kano okala eno pasiti eyinza kuba yenkanaba kubanga okusinziira ku bifaananyi sirika nga tonateekawo kikyo bindeeba okuva lyewasalw eipi n'ebifaananyi bye ebiraga ebize bikubwa mpaayo kimu ekiraga nti yakyukamu ndikale wano yali mutini wano yagejja nnyo kati kangereze kunze kennyini omanye emyaka gye mmaze nga nfaanana bwe nti kati nze kyekikuleesa munnaayo nyonyola ensonga mulaba omaze emyaka emeka ngaofaananawotonaalongo gwe buuza abanda nenaalongo omuntu wakukwatira ekitole n'akububitika mukamu
simanyi banayi abali eyo mumbulire naronga cha akolera mwe owali kuba narongo benkolera nezi nensonga za tuliko za maka waliwo omuntu aina bufumbo bwo bwino okwonona narongo wetegereze enkofire eno yes njiraba kati nake ngendo kulaga kale enkofire eyo jirabye njirabye kati nkulage omanyo dami bangambye ngeri jogende wa narongo kanabwo kanokoka tukakubi odio ulika sebo kusasira ikofia ni yayambala yamalanga winde banayaje yambalanga gende waripi ngawe kugibifana ni eh ina recent pictures mmm ikofia ulimbi eno si yeno ya winde bajayamba e ya kusasira eneriwa yeno wano mu binde ba ali kati kambekera chenkwangu iza ekirunji go play nze mukazi abakazi ebigambo byaffe waliwo abakazi mukama byamme kirabo kyokutegeera je bayira basaje banji baba wasaba bayina Naga mukazi wangoyo mwagala nnyo. Ne kirabo kyokutegeera speed mukama teyakimukola ki? Teyakimukola. Ne tekimulemesa kuzaala baana. Ate sina gwenzivodde. Kikyengezaako kutegeeza. Balinga abagamba nti bindeba alina kampuni ekola enkofiira. Nga yafuluma enkofiira etya? Emu era bindeba n'ajambala. Ngera mu nsi yonna bindeba yagikola ki? Yagirina. Bannayo okusiriwala kya buntu era okusiriwala oli waddembe okwesiriwalira nga tomanyi tosiriwalidde ku bantu baki? Balala. Bwe mbanga mulwana okutta obufumbo bw'abantu leero tubona abaana ne basingo mazazanero nyina abaana bende mu kusabira obugaali abalema baasulibwawo baki basajja ng'olwana lwaleero okubaako omwana omuwala goza mu bwasingo maza enkya ng'ate yali yabuvaamu ng'ate yali abuvuddemu gwe mulimo gw'oli mukola ery'eggwanga lyo otuuse ne ku busiru obusembayo okulaga nti bindeeba yakola kampuni neyeekolera enkofiira ye nga bw'abeera nekusasira gyayambala bwadde wabindeeba yakolaki eyo ntegeera buli muntu yenna alaba osobola okiraba nti oyo entegeera ye ate nesanyuwa musingo okutegeera kuba yawulambata ku kyayo mukalu zoba obutambitambi bw'abakazi modulebo obanga onkyaza abo abakazi ababulwa amagezi ku myaka gyabwe egy'obukulu tobampulizanga kubanga sagana bawulira abo gwabeera ku tikitooko bikazi bikulu kwebuza amagezi kati awo politiki gyaleza otugamba nandi yagamba enkofiira eno kusasira gyalina Zanero jana kunyiga tonziza mwecho chintu kya kikaza kyo kisiru nnyo. Tana sasira nya basajja abawasa abakazi. Nkyo kino omusajja ekyo kati. Ekitegeeza ine ebintu byadda. Njagala ombuulire gwe Zanero omanyinti eno t-shirt yo oyambadde bulaka nange gwe nyambadde. Kyogamba ndi batukuba kafanyi nga bagamba ni Nalongo bwe yava mu t-shirt ya bulaka. Sebo ne Zanero n'agikola ki? N'agyambala. Kati mbu kampuni nga yakolayo t-shirt ya bulaka etya. Emu mu nsi yonna. Okukona kukakanya muwala. Naye omuwala oyo simanyi kye yabakola naye kyabasinga yasobola okupakaginga ensujju yo omusajja n'abendako mwenna lufaya n'agamba gino emigunju tegirina makulu kampasa omwana w'abandi emigunju kyekibaluma olwali nekano akatambi ke tulabye muyinza obaamu omugunju andi omusajja yenna yenna kankubuire Zanero teri musajja afiirwa mukazi wa makulu mu bulamu bwe kantandikire ku gukoyo kameramaani oyo mubuuzi buli musajja yenna omukazi gwalabanga yasobola otegeera nti omwami wange alidde anywedde ayambadde bulungi ng'amuyambako mutegeera mu bulamu bwe obw'obuntu teri musajja asobola afiirwa mukazi bw'atyo osobola omuleka naye omusajja watuukira okuleka omukazi gwe yeebase naye aba amaze okugattagatta nti bwe kitaba kirerya kino kyandibamu ekimpeme mpeme ogambye omanyinze wenkuleeta wano nze mba sirina kyemmanyi era mba mbuuza bali abalaba batuyambe okutegeera oba byozzeemu byebyo kuba nze mbuuza ebibuuzo bye balina nga teri musajja aleka mukazi wa akatambi kano era nzo ye yandeka saayi na makulu gyakola ki nali mugunju kwolwo omusajja mpaka salongo yeja n'agamba nti wamma maama guno omugunju kango kangu kyuse nkufuula omuntu mulamu okitegeera alongo aliko omugunju kubanga omuntu wakuleka buli kintu kyonna ekibi okifaanana kwata n'ekirungi kye bakola ki waliwo akujjukiza nti sente zo ziri wano mbuulira yakujjukiza akasente ko Zanero buli kintu kyonna ekyamakulu oba omanyi bwe kiri omusajja bw'olaba tafaayo oba wooli oba toliiwo oba buli kintu kyonna ekibi ekizampa embi eba ekufaanana toba na makulu gy'ali akatambi kano olowooza ka myaka ng'emeka emabega saagala kulowooza myaka naye amazima gali nti oyali ex-wooli nga tannafuna aliwa ebyo byenjogera nabisanga babinyumya naye yabinyumya tafanga ompuliriza bulungi era singa bindeeba enfaanana enalayika agimazeemu emyaka nga kumi na mukaaga ne bwe giba munaana kubanga sooka obala ebbanga lyamaze n'ono awo wennyini bamaze ebbanga ki awo wennyini omukyala gwe twogerako
Yani yaba gamba ndi ekuwange bitawuka na ina kufa. Okuvange ndongo etandikazo okujitegera. Ndongo yena jitandikira ku luyimba chi. Naye zijukira igozi. Omuchalo oyo yali mufumbe wamu. Kati kyo yagalo gamba. Bindeba yakubanga esibunga. Ngobache boze chanyamba ko chibuza. Nane mwa miseruga bwa kubesi. Kambe ko chenkwanguiza sagala nyo ku discussing ku bantu ngati tumanyiganye. Wabula ngenda kuogera ku pulo y'abantu abangi ategedde ategere kyenkola ki kyeŋŋamba abakazi bwe twebakibwako ennyo abasajja ab'enjawulo tufuuka ekirerya ne w'osobira omukazi omukulu w'alina okukolera ebyamagezi akolawo bya kisiirwa nsonga yakula taswala oba ntegerekese era abasajja bangi asobola okwewanika n'aganza nja kuwasa nampejja oyo mutuuze ewaka olw'okuba yamanyirwa okwebakibwako buli ajja era asobola okkulemera nemusigala kulimbalimba baki bantu tino nalongo n'omukazi wange oyo akola bw'ati nga naye gw'amazima ogakola ki ogamanyi kati abakazi bwe batyo balwana nnyo olw'okuba nti bo bamanyirwa okubanga bwe basanga bwe basula alwana nnyo buli muntu ali mu bufumbo bwe bufe so ng'ate gwe sigo watta obubwe wabula kasagazi wumani mwetu naba kasagala bwe oba ontegedde ng'ogenda okulaba tugeze bw'abeera musuubuzi ng'omusazi w'endi bw'otamwebaseeko eyamuwa ekifo amwebaseeko gwanseresa amwe otegedde kyengezako otegeeza kati bakasagaze bumani abo bwe batyo omune waba muzaddemu abaana asobola otuuka ng'alaba muki alaba mulabe kati ate alumwa nnyo gwali mu bufumbo bwo ng'otimba omusajja gweyayagalako mumawulire alowooza oba yandibadde owuwe ate ayinza okwagala okudda emabega ng'obudde bukyasobola kudda maki era bangi abakazi abali mu kwejjusa ng'omusajja gwe yakyawa yayanjula omukazi omulala nga gye yagenda bakyamu ebakako byampankuwe bakyamuloza kubanga omusajja talina muntu wonna omu gw'amanyi aba akuloza buloza kubanga tamanyi valiyuyo yensonga lwaki newamwe tebamukola ki tebamumanyi kati balwana nnyo okwonoona obufumba bw'omuntu wamulala abukola ki abulimu naye ng'obubwe gwe wabweyonoonera lwaki tiakasagazi kakusuka nga totulako waki kati ate onyiigira ababulimu ka vidiyo kano kitegeera si kaserefi gw'olaba ani akuba anti kyenjagala nkubuuze anti ka vidiyo nkalaba neera ndaba kasagazi womani yakutta essimu siraba musajja kyakoze mujjagezaako kukitugamba naye nze sikiraba kubanga nze ebbanga lye mmaze mu laavu omuntu ali mu laavu nze ku ssimu yange olaba aliko ndabako ssanyu otegedde ku yabba wange kuliko nze n'omwana we omuto naye sinze namugamba nti kikole ki kiteekeko oba oluganda olwo olutegedde era bw'aba alina ebifaananyi byakuba sinze nkwata essimu ye gwe ng'aludde mu bintu bino ebya tikitooko n'okukwata bu vidiyo kubanda bo obukwata nnyo naalongo kano ka vidiyo kakatibwa kuba nze kyengezaako okwagala okuggusa tekijja kuguka kyekiri ky'ogamba nti oba kye batugamba nti ka vidiyo kadda naye fuleemu eno ekwatawhatsapp yakabeerawo emyaka emeka mingi kambeko wama kyeggamba waliwo omukazi gwe twogerako ng'amaze mu bunene emyaka gy'obulamu bwe bwonna kale ekifaananyi kyekikadde n'ekipyo kyawulira ku ki kati saagala bano bazanero batufiireko amazima gali nti ejakusanga omukazi nga mumpi nganze nga mmaze emyaka mu bumpi nga nenkana bwenti ng'omuntu andabidde emyaka ekkumi amazima nga nenkana bwenti kale ekifaananyi kyange ekyemyaka kkumi okyawulira ku ki essaawa zino banjawulira kumpiriza nassaamu nti nakyusa kalanaye ebbanga lyonnanga ndi mukamusajja international mu myaka ekkumi sina kkumi gyokka 19 years 19 years ng'oli mufumbo ng'ofaanana bwoti mu vidiyo kyeggambe tokitegedde wali wootuuka ku myaka kkumi omuntu n'osiiba okkula n'osiba nga wooli oba ontegedde kati omuntu gw'oli otulaga nze emyaka gyonna gye mulabidde mulabye yenkana bw'atyo gyonna nga gye ntandikidde okumulaba kakati ekifaananyi kye ekikadde n'ekipya oyaga tukyawulire ku ki ebyana byagambye mbu wano baali bamusala masavu ku mutima
Jemaya ukanamu. Mm. Zani na bantu bangi bagadde ku bantu nengo mukisa gokwe wasateguliwo. Mm. Kito. Bwosanga omuntu oyo changunye munayo ko damune mwe bakamwena. Mm. Buli obuta tambula nakola ki? Nagenda pe munsi yo. Ekyo kigenda kisembeza ka video ku myaka ejoko. No, silika ku. Tuje jamukeda sibwe kiryao. No bino byo byadda. Ansa kinjaga lokuwa. Te munsi yo bufumbo. Mm. Tetuyina yo kigambo kyabano bakazi bebakibwako banji. Tetuina degree yonawe tubateeka. Tusigala tugamba. Nti omwami wange ebintu byataina kubana byo mubulamu yabikozesa. Baina okubana byo mubulamu ne tubeera mu buki. Owa Luganda lwange mulutegedde ne cameraman olutegedde olwo. Omusajja oyo bamuyita producer. Producer. Nangamba sigezaako muyita cameraman. Wama producer otegedde kyentegeeza. Tokitegedde mu nsi y'obufumbo abasajja bangi beebase ku bantu bangi. Mm. Nze neero IPC namulabako siyo na simu yange baagibwa omwali enamba ye. Mm. Bangi be beebaseeko wabula n'atuuka kati ngenda kuwayo example nyina promoto omuntu agenda okwanjira mukazi we nga kumbaga kuliko ba X bana. Nga bonna yabeebakako. Mm. Ba X nga bakola batyo. Nga banfuuka mikwano gyabwe kino eky'okuwasaŋŋana kyakola ki? Kyagaana. Katunza kulira feno mu nsi y'obufumbo gye tulimu nga omusajja wange amaze okumpasa. Mm. Anti aniko okulowooza ku mmwe abaalemererwa okubeera naye. Nalongo ndi mukwano. Oba ntegeerekeka. Otegeerekeka naye. Kati abo bonna be mulaba bali mu bulamu bwa bindeeba. Mm. Bw'otamulaba nko ng'ayambadde kansu nga bwe yajambala ku lwa RAP. Mm. Baalemererwa okuba nabo mu mbeera y'amaka. Wabula beebakaŋŋanako. Mm. Nabo. Mm. Kati feno gye tuli tetulowooza ku beebakaŋŋanako. Mm. Tulowooza ku bali mu bufumbo mbeddemu ntya n'omwami wange. Nalongo. Sijja kulowooza ku mwe baale mwanange nja kulemererwa. Nalongo oli mukwano gwange nnya. Mm. Nakuzero kyampaayo kasente. Simanyi omukwano guno bagukyagenda mu maaso kati. Mbeera yantabukako Nalongo. Mm-hmm. Naawe ondaba. Zanera ogumye nnyo ennaku zino kikyamu. Ogumye nnyo. Emmotoka eri empya gy'olaba. Ennene obuzibu. Singa ogenda n'okubirako ku muyindi ajja kunnyonnyola lwaki ngumye nnyo. Saagala atodde ng'emmotoka eyo ennene ate nzize mu sitaleti. Nkakona. Okitegedde kati lwaki nagumamu? Mm. Kati kale okay. Tugende mumaaso. Mm. Oli mukwano gwange nnyo. Mm. Ddi lw'oyinza okukwatayo akatambi n'ogamba amba yenda kuteekamu ne ngamba bano abaana ba TikTok ke basala bajja kuteekamu bagambe nti nanti olaba Babe edition. Ddi lw'oyinza okunkwatira akatambi n'ogamba Babe. Kisoboka Nalongo ng'oli mufumbo. Ani kakati obadde nkunyonyola kuba tokitegedde nnero. Ndwawo okutegeera. Kati nkugambye nti oli yaliko X1. Ekyo kigambo kyangu okukyogera kubanga amumanyi obwerere n'okwambala. Amumanyi ng'ayambadde, amumanyi nga takoze ki? Tayambadde. Nga tayambadde. Naye nkugambye nti tetusobola kupromotinga bantu be beebaka nabo okusinga ffe abali nabo. Nga oluganda lwange olutegedde. Mm. Nze bbanga alinayo omukyala gwe yazaalamu omwana. Ng'akola obutambi n'amuyita Babe. Wuliriza, alina be yayendako. Mu budde obwo bye beeyita byonna bw'abanga ono yabirikoodinga mu ssimu ye. Tetumanyi beeyitanga ki? Kubanga baaliko. Tosobola kukyusa kintu kyaliwo Zanero, Kampala ne bwadde Gomba. Wabula osobola okutegeera nti kyalema. Fenna. Kyaliwo nakikola ki? Fenna tukkiriza nti byaliwo. Ebiggwa. Era biba byaliwo. Ffe ekitutta oba ekireese obuzibu kwano wonna kiri nno kintu kimu byaliwo ddi kati wulira ebibuuzo byange byaliwo obujulizi webuli nti byaliwo ddi awo wewali question lwaki webibeera byaliwo dda dda kwenkana ki kuba omukyala ali mu katambi tumaze emyaka gyonna egya igoozi nga tumanyi bbaawe nga mukyala mufumbo kati ng'abantu beebuuza waliwo omukyala omufumbo
ayinza okukwata obujulizi bw'obwenzi n'atereka mu ssimu ye kubaawo nawe tugenda tuuka. Kambeko kye nkubuuza Zanero kyeggamba emeeni. Zanero abantu bangi abali mu maka ng'amaka gaabwe abakazi baagabawambako nga bye byafuuka ebisajja bikazi. Ontegedde? Oyo ba mujooga ne bendera ne mu nnyumba ye ne bazaayiramu n'abaana n'abalabirira. Lwansonga kasalako kwaniriza ssente z'omukazi zaali tazo tamanyi gye ziva. Noyaniriza emmotoka n'ovuga n'onyumirwa obulamu. Ebyo bikutuukako. Kubanga eky'omukazi omufumbo kye mubuuzizza nze nali mpulidde kwa mukyalo oyo ng'ano bye ne bagamba nti waliwo omusirikale yamuwasizza. Tokiwulirangako? Kati ba Abannayuganda bakiwulirako. Siwulirira ddala bintu nze. Kitegeeza? Abannayuganda bakola ki? Bakiwulirako. Kati tomanyi mu periodi eyo mwe yanyiigira atukuba kufumbirwa omusirikale. Ayinza bate mwe yadeetingira aliwa? Oba olugana nagwe lutegeerekese. Ekirala, obufumbo bungi emulaba ng'obuliwo nga tebukola ki? Tebuliiwo. Ng'abantu batya buti kujja kubagamba nti nze ne Zanero twayawukana dda. Sigwe. Sigwe. Mpuliriza. Tereza. Example n'abantu bakiraba nti gwe oli mwana nzaala muzaali. Nedda. Nagamba ebirungi ku kyano eno. Ne we mbandudde nnyo kuba naawe. Ebirungi byonna obigereza ku nze ebibi n'obiwa producer. Ono mugamba asirike. Nti gwe ne producer. Kyengezaako okutegeeza kye kino. Nti nze ne Zanero mu Lovers Republic. Yagitunda dda. Twayawukana n'ateekamu firisikisi tebyesimanyi naye tetwajja kubakola ki? Kubagamba. Ntegeerekese kati awo. Kati abantu bangi balowooza nti baagalana. Amazima nga baasigala kuza abaana be bakola ki? Bebaazaala. Naye ng'obuzibu buva ku ki? Omukazi buli lwasinga bbaawe ssente. Omusajja obwami mu maka n'abwejjako n'agamba kasa mami aleeta ssente. Mami yaleese emmotoka ey'ebbeeyi kasita nvuga. Ebyo byonna biba bijja kukola ki? Kutuukako. Biba bijja kutuukako. Era abakazi bangi balina essimu zaabwe nga bbaawe omugamba nti bebi mpaako ku ssimu yo. N'okufuluma ennyumba. Akutema akambe. Lwaki? Nti alinamu amagendo go mangi mu ssimu gaakola ki? Gaakukusa. Abantu bangi bali mu mayumba nga si we balina okubeera. Nga mbeera ye mukasa okubeera mukazi wo. Nga n'ebikolwa byalaga singa obadde otegeera bulungi byandikulaze nti amazima omukazi ono mwina lwa mbeera. Nesinze gwakola ki? Gwayagala. Ky'omugaana ky'akola enkya. Toyina ky'oyogera mu maka go ne kiwulirwa. Toyina ky'olagira ne kikolebwa. Naye naawe ogamba oli mu buki? Oli mu bufumbo. Ate nno omusajja gw'okyogera gw'olagira amateeka ne gatakola. Gw'ogamba omukazi wange saagala akole kino osanga yakikoze. Mukyala wange tatambula kiro adda ku mukaaga n'oggulawo. Otandise okulya ebigambo byo mu maka go ge wasizaamu omusi. Kati gwe tayinza butaba na buvidiyo bw'abasajja balala mu ssimu. Ama naye bw'oyogera bw'otyo nyinza okukkiriza twakolako amawulire wano nti omuntu yagenze kulongoosebwa masavu. Embeera gy'osuubira nti kututumu n'amaanyi bombi ge balina twandirabyeko ku musajja ng'akyogerako tetwamulaba. Saagala nnyo kwogera ku bantu be mmanyi era pulogulaamu eno emmenye. Kubanga amazima mangi gemba njagala okwogera nga sina bwe njaga kola ki? Oganye okolera abantu. Nga sina bwe njaga oogera. Kubanga ffenna tubeera makindye. Ne kye njagala otegeeza eggwanga litegeere. Nti abakazi bangi. Ng'amaka gaabalema. Nga bo omulimu gwe bakola. Kutaataaganya bali mu maka gaabwe bateredde. Ngenda kuwa example. Okeera ku makya Zanero n'owasa omukyala. Nga bulijjo abawala bakulaba. Naye omukazi wo kata nikoga abaanaye maayo sweetheart banaye namba wanu asinga nga abawala bagamba tulina okulaba Zanero oyo gwe bawaana kimwewaanisa. Abantu banoonya nnyo ebyo bye tulaga nti bya muwendo gye tuli. Batandika okubinoonya. Jjukira omulundi gwe banoonya Saalongo. Wali osusse. Nze abantu bangi banoonya omwami wange si wanamuteeka mu kamera yadde akagalo lwaki? Nakulaba wano. Abasajja bakemebwa. Ebiyengeyenge bikuze nga Saalongo bamuyigga buyiso. Nze omwami wange wabiza. Nze kali mukazi mwavu asobola kwenda ku musajja wange lwaki? Tiba wange tiketi yokka ya miliyoni kumi. Oyo agiteekamu n'agenda amwendereko egyo naye aba ataddemu. Oba olaba kye yafudde. Oba ntegeerekese. Nga wano owoolabira ddala. Omwami wange wa paasipooti wa visa. Ate nno visa ye bagimma abantu bangi ne baserebo bagibamma. Tiketi ya USS omuntu aba ataddemu. Kati. Aba owoolabira ddala. Nnina ebintu byendaba nti abantu bangi babeere nga bagamba nnina okwenda ku bba wa Naalongo. Oyo gwe yeewaanyawaanya. Ray P kye yakolanga ku TV shows zonna. Kye kibaluma ku bba wa Ray P. Yamuwaana ekisusi. Kubanga ye bbaawe. Yafumbira omusajja gw'ayagala okuba naye abalala balina abasajja nga amwagalako mmere amwagalako mmotoka n'emikwano gye yagala bagamba nti oyo ye bba wange kuba si gwakola ki?
Nebu ofumbira omusajja goyagala kuwe mirembe. Owulira ne dembe ngo muogerako. Naye mwe mwina abantu, be mutasobola kuogerako lwansonga mwina ebigendererwa ku bantu abo. Owa Luganda lwange utegeerekese. Ato wedda katambi nkalaba nkati abakyusa n'engoye. Okitegeera? Wamma lwe yipi? Sikulindeko. Wano omwami wo mu ngeri yonna esoboka. Bano aboogezi be Kampala balina bigambo. Y'onookoma mu wano ogambye? Naye action ntono. Kasitoli mu nju ya musajja amanyi ewammwe. Ekyokubiri. Omusajja okwenda owuwo si yasooka. Abasajja baffe benze mu action zonna zonna ze bbanga gy'abanamuwa kirabo. Ky'obwenzi? Yes. Kubanga singa tyali mwenzi. Tiyandi mpasizza. Sibo bakyusa n'engoye emirundi ebiri. Okitegedde? Nze bbanga tyali mufaaza. Ali ne bindeeba teyava ku mubufaaza n'agamba ntayendangako. Edda ndaba akatambi. Yayina baalina okukolerako practice abatalina makulu mu bulamu bwe n'anoonya gwe alina omugaso ensonga ki yakwanjula. Practice ku kisaawe ekinene n'ekisaawe ekisaamusaamu eriwo esinga onnyuma. Anti kati olina kwawula musajja, musajja yayawula. Otegedde producer. Nsekerera abakazi abo. Plastic kuna practice ku nambole ne practice ku kano ka pitch. Olowooza practice esinga kunyumirawo. Anti zanero ansa musajja yagigaba dda. Ansa yagigaba. Yagigaba. Tiyagenda mu nambole, n'agenda mu swimming pool, n'agenda ku lukalu pool. Mpaka ku nyanja. Mpaka buli wamu mpaka lwe yakera ku makya n'agamba nti ono omukazi. Kansibire wano ku kajjakuzi. Ye mukyala wange. Ekyo ekitiibwa abakazi kye tunoonya. Kajjakuzi okamanyi. Nze sikamanyi ke kamanyi nako. Waliwo ennyanja. Waliwo Olympic size swimming pool. Waliwo ne kajjakuzi. Kajjakuzi ke ka. Sibyagala. Anti kati ndete example y'ebinene. Njagala otegere kye nkugamba. Inti oba yayenda ku nsi yonna. Yawunzika ayanjudde omukazi atya? Oyo amubalibwako ne mu byafaayo bye ye mukyala we. Nalongo. Totusibaako gino migunju. Abamu baza n'okuba bye baamukwatanga. Kyovola bye balwana otulaga nti baamwagalako. Nga n'omwindeko ng'avaayo n'aboogerako. Ate era naye nakyo n'abawala nti bagamba. Omusajja oyo ono naye muzira. Omuntu bw'aba akwendeddeko eyo nga tasobole nafuna bugumu bugamba zanero nti banne ekikazi ekyo ky'amaanyi. Tuyambe teera n'ensujju ye mbi mu kifo eki. Kubanga omukazi si yalina okweyogerako nti omusajja oyo bannange yandyako. Olina essimu ya Reyi. Kiswaza n'okuswaza kuba kikolwa mbu yandyako. Olina essimu ya Reyi. Waakiri gamba nti omusajja oyo ali mukundya. Tumanye nti akyaganye kwogera tetumanyi oba okaawa naye kale akyakulya. Olina essimu ya Reyi. Sigirina. Kana boyogera na kitole. Gwe ebintu byonna biri ku social media gwe obikyusizza. Yes. Kubanga ekitole kikube kikwe. Zanero nkalo mukisa kutegeeza nti nyina omwami andabirira obulungi nga yatuuka ne ku level nga nkera bukazi nenga nti emmotoka entamye bagitwale naga agenda bakuwe gy'oyagala. Wakakyusa emmotoka nya. Kitegeeza. Oba ayina kusisika. Teri muntu ayinza kumpa sente. Kunjogeza kintu kyesikola ki? Kisaagala. Wabula nze okusinziira ku bbanga lye mmaze mu maka ne byendabyemu ne counseling ze mbeeramu eyo ensonga ffe mu bufumbo nnafu. Okunoba. Nnafu nnyo. Tekunobya. Mu bbanga baleese abawala be yayendanko mu pool walabye akavidiyo. Yayina okuba baalina eddembe limukwata ebifaananyi mu pool kubanga nali siri mukazi we. Obukodyo bwonna bwakulaga obukutadde ewaka. Yayinako yalina obugezeseza. Yes, ate ekirala eky'enjawulo nti n'abalaga abakazi abo bonna nti tebawera. Nze awera y'ensonga lwaki yannyanjula. Omusajja ssebo yakubanga zi champions league kuba nzijukira story gye twasooka okukola luli ku mukyala w'entebe nga champions league. Owa America nga champions league. Katambi champions league. Omusajja n'asibira ku premier league. Gwe yazuulamu ekyama eky'enjawulo. Nga premier league enyuma osinga champions league. Y'ensonga lwaki gwe yawasa. Kati ffe twogera okusinziira ku kye yakola. Yensonga lwaki gwe yakola ki? Gwe yawasa. Gwe yawasa. Gwe agamba nti omuwala yeewasa. Naawe ffe tuyo gwewasa. Premier League ekunyumira nawe singa Champions League. Premier League zinyuma. Premier League njigezeeko. Nze nga ate mbadde njagala kusamba ku Champions League. Kati zanero kino kikugamba toli mukazi. Teri mukazi ayagala kumwendako ne bamulekawo. Era we waseseewo waleeta obutambi. Teri mukazi ayagala kumuzaalamu ne batalabirira mwana era nkivumirira kibi. Naye olw'ebigendererwa by'abasajja ffe tuba tutamanyi mitima gyabwe atula n'agamba Nalongo mpadde naye si kye nnabadde nsuubira. Omusajja agenda okukwana Zanero nga ye ayina obufaananyi bwe bw'amaze okukola ki? Agenda okukusanga nga waguddewo bugwe olinga omugogo gwe munene talina bw'asobola na kweyambayamba olina kiro 10 mwana alina kiro 47.
Nagamba sijja kufana mukazi. Nabiraba wano kugundi ono. Oshitegera? Ye haji bichi. Ndozola. Nayo nalongo. Haji bicho yesi manyi arabika. Nze mvako. Yatwala champions league. World Cup. Ogero agenda. Naye atese. Wagero champions league. Ne waliwo omuntu ago ku World Cup. Kati ntwala omukisa kutegeeza. Nti bano abantu baba balesewo balina okulumizibwa olw'ensonga. Nti naye aba alowooza nti kati oyo ansinga ki? Balina akagambo ke bakozesa kati oyo muwala ansinga ki? Oyinza n'osanga yalekawo webbina eddene n'alekawo omumyufu alinga ttungulu ng'ensujju yo tekweyimiridde kukutwala kubeera mu nnyumba ye buli luki. Gw'otambula amenya tayoluzi zonna. Okusooka bawasa nsujju. Ensujju esooka kumutabula n'agamba ekiwala kino kirina okubeera mu buliri wange buli lunaku. Kati agenda okulaba ng'entegeerayo ntono. N'agamba kasita agira akuumuka kabeerawo n'anoonya nnyambako mu bizinensi. Ontegedde? Kati Mukama n'amuwa omukisa n'asanga omuwala ng'akola asobola okwebeezaawo ate n'ensujju nga erimu ezaabano 1.10. Bano bali ku 0.0%. Ntegeeza wano bye tulaba. Reyipi ensujju. Ensujju ye zitowa ensujju z'abakazi zonna bonna omusajja be yayendako. Kitegedde? Nalongo. Bali ku percentage ntono 10%, 5%, 0.0%. Nifuna ebizibu nja kupangisa. Ensujju ya Reyipi esinga bonna. Bonna be yayagalako. Yensonga lwaki yalaba eyo. Ngenda kukubaako example gye nkuwa. Omusajja asobola okubeera mu maka ge nga yeekumye tayenda. Mu myaka 45 n'ayenda ku muwala wa church. Omuwala n'alyoka yeenyola bw'ati n'agamba lindamu. Okoze kakyako? Ngeri gy'abadde asamba mu World Cup teri kwenyola. Bagwawo. Kitegedde bansi yaleeta. N'asooka yeetegeza n'agamba okoze oti. Omwana omuwala n'alyoka akola swimming pool awakawo. N'agamba oba nswala kanswale. Naye. Kino tekirekeka. So singa yabanga bindeeba n'asooka akola practice ezo zonna. Atuuka okuwasanga awasezza top 011. Top 10. Okitegedde? Nga yakola ki? Yasinga. Kati oyo omusajja yakola practice ku bintu byonna eby'enjawulo kye bola abalwana nnyo tutegeeza nange nno yanjagalako nange nankomba okugulu nange nankola bw'ati. Bonna bonna yabagattagatta nga bali ku 0%. Era temuddamu tugamba boga stoko wamwe oba yabaagalako oba yabakola ki mwali temuwera biswaza mmwe n'afuna omuwala nga yakyalira ensiko akola swimming pool ewaka yeekyusa okufa byonna bindeeba yabikunyumiza senyumyangako naye naye ffe tumanyi ebikuumufu mu bakyala ate gwe ebituuza abaami n'agamba nti nze oyo mukazi wange nze ne bwayomba ki ndijjawo omukazi alinga oyo nayagala abakazi 13 nga bonna bakaawa bukaayi ng'omanyi abasajja balina choice embi mu bakyala nga bw'aba afunyeyo Mukama n'amubonekereza akakyala ke ke kayina empisa ke kagira katya nga tayagala nakikanyiiza kakati nga tegojjo gatuuka eri kubanga munnaye wakula n'owola olinga omwaliiro nti nange yankwanako nange yansaba tetwagala biboozi ebyo wamma Reyipi ebyo ebintu bye bikulaga nti omwami we yategeera nti obulwadde ki obuluma abasajja abatali bakabaka ku bakazi gundi bagiyita kansa oyo bamuyita linnya ki prostate cancer yamulwanyisa awo naye yali alwanyisa prostate cancer n'atuuka okuwasa mukyala we nga amaze weebale kitegeera ekitegeeza senga bakukwatira mu kikolwa nga omukulu oba olwanyisa bulwadde defensi ogamba mbadde nwanyisa prostate cancer muzibu okujjanjaba kubanga abasajja bangi ewaka nga tebakyaweebwako kubyakulya kimala ng'emmere bagifuna balirirwe ng'oweza n'owaliza bba okola ensobi lwa nsonga gwe eva oba toyagala ate nga eno waliyo abaagala buli luki buli kadde ate nga abo abaagala bakuyamba obutafuna prostate cancer naye Reyipi sinalabawo nsonga yonna mu katambi kano Nalongo oyogera ebintu. Waliwo ali mu kutya ebintu bino mbuuza atya. Nandi wulira. Kiraga Reyipi yakubidde omu ku mukyalo oyo. Amaloboozi gali wabweru. Kiraga omwami yakubidde omwana. Amaloboozi gali wa. Awo embadde nzijja. Kitegeeza waliwo alwana okutta amaka g'omwana. Reyipi wano waberedde. Nandi jukira omwami ali mu America. Ate ono yagenda mulongoosa masavu mu America. Kati Reyipi ate yali muzito. Waliwo tayimu gy'oba tolina kuvuga mbalaasi. Kati
bindeba yali alwanyisa prostate cancer. No, seko oyo masavu. Ngate oliwe bamujja masavu ku mutima. Bayiza si we eyemboze njikoye lwache. Togenda jiko. Kitaina makulu etumenyera bwerere. Kale katusembeyo ne kano. Kale etia. Etia. Nti omuntu omutali yagwe yayendako. Ogamba nti yamwenzeeko. Tekikola mawulire yadde. Wabula singa bagamba nti bindeba yakwanye nnaalo ngo mwabitegedde. Agama uli de gama manji nyoku mashiba na chiwe mujendi. Statement ino nene. Ushitegeira. Chiba chinene. Bagamba pande nalongo ya bademu Amerika nembu yeba senebi ndeva. Omuntu achogira na mukama. Na ye chino techiti isa. Techiti isa kubanga ya mwenda yenda koda. Nalongo. Dio muntu wakubira omwana we simu. Na agamba anti sanyu. Sigenda kukula sanyu, sanyu mwana wange mutonyo mwagala nyo. Na agamba. Junior. Gamba mama ho. Oyo mama ho ufumbo kwalema. Mugambe nti no. Okimanyi mama ho. Esimu ewajiwulidde. Naye abasajja bamanyiira. Si kumanyiira. Kutta. Kisinziira. Kamanyiiro naalongo. Anti embuzi zankuddemu. Zanero. Bwoyina omuntu adde nabo akuza abaana be. Protect jo wa abaana bo. Protection. Kyekyo ky'oyogedde. Yebayamba ku bantu mu ngeri kijyalina okwogeramu n'omwana wange. Nakyo kyalina omugamba. Today olwaleero zanino oli mukwano gwange. Nyina omwana omuwala aline mukukola ng'ali mu saluni yamala okusoma. Olina ennamba ye? Sigirina. Okitegedde? Nga namulabanga bamutikkira. Weebale nnyo. Kikyengezaako kusiigira. Nti enkolagana yange ne mikwano gyange. Teyina lwesala kutuuka ku baana bange. Kubanga muli mikwano gyange. So si mikwano gy'abaana bange lwa nsonga balina mikwano gyabwe ab'emyaka gyabwe. Wabula abakazi abamu tubeera mu bintu bino eby'ekisiru bye tukola ne tubiteekamu n'abaana baffe ng'osanga omwana y'alimba kitaawe okitegedde omwana n'akozesebwa nnyina n'ogamba mumbejja mumbe gamba daddy nti mami agenda wano ne wano bw'akubira essimu mugambe bw'otyo ate n'omugamba mumbe kubira zanera omugambe mama mulwadde nnyo baagalayo ssente omwana ayingira mu bintu eby'ekisiru ebyo nga nnyina oyo yennyini yabimukozeeki kubanga si kyangu omuntu ayogera nko na mwana w'okwata simu mukubira kizibu nanti akatambi wakawulidde nebiwulidde byonna gabindeeba akubira mutabani w'oli amulabule ku kikolwa kino eky'obwenzi neŋŋamba naye n'omusajja okugyako akamanyiiro ndi lw'otandika naalongo okuŋŋamba nti nze nkubire maama wange simu nze maama wange kati mukazi mukulu ali myaka nkaaga ndi mukubire simu ndi mami omusajja ono agambye obutambi bw'obuseegu obutambula amazima gali nti naye wonyiza akamanyiro k'omusajja njagala nkuzeeyo emabega omanyiza ebintu sira bange abantu webabiraba simanyi obanze mu siru olabika zanero omusajja bwe yabadde ng'ayogera n'omwana oyo kyalaze nti bulijjo bakola ki oba ontegedde yamugambye hey whatsapp walabye biri ku intaneti kiraga nti abantu abo bulijjo banyumya naye tumanyi banyumya kuki kuba omuleeta kuba yatandikira ku kweyanjulira yamugambye atya hey whatsapp otegedde wawuddeko ebiri ku whatsapp okitegedde ebiri ku intaneti zanero bw'oba okubira omwana ng'olwaire essimu olina osooka okunyonyola gwani era wagikwata mugamba halo mbadde nkubira naalongo nze nero naye ono yamugambye nga kuba kati akavidiyo kadda kitegeeza ono omwana amusinga emyaka ng'ana okitegeeaeda kanyonyole bulungi naalongo republic njagalamuzadde akikola abeeko kyakiyigiramu kitandika kitya tufuna ba boyfriend tufuna emikwano gy'okugyako obusente olw'okuba omwana waakuze lwaniko muyingiza mu bantu abo bayagala okugyako akasi akasente mumbe kubira future husband nina muganda wabange future husband kansala dani ali awo makindi ye kansala wa people power nga olunjagalayo kasente mumbe kubira future husband omugaye mami mulwadde lwagalayo emitwalo ataano ontegedde oyo no taata we muto kati kitegeeza bw'ojja otandika okuteekawo gwe abantu b'oyita mikwano gyo nga bw'oba olina kyoyagala obbajjako sometime okozesa muki mwana wo kubanga tubikozesa n'abazadde waka basenga tusaba basajja ssente tusabira nnyo ku baana n'ogamba fazi kwata essimu gamba hello daddy mugambe daddy twagala kulya ku nkoko nze daddy njagala nagendako kuwuga
Ontagedde bulungi saalo nga yanguwa okukwatibwako kubanga omwana we yakubye eki essimu nagamba okay mami aliwa mami ali mu kisenge kumbe essimu nze njiwadde omuki naye nze olwo nasabyeyoko kasente ennaku ssatu emaki ne bampa oluusi oboozi bagamba olindemu ebyetaago by'abakazi tubana bingi kati wano nendekawo kodi nogamba salongo wano mwana ki gwasinga okwanguyira nga abasadde mu nebanabaana babe basinga okwanguyira omugaba fazi kwata essimu eyo kalindako sanyu ayogere ate oyajja kunsabira nyingi oyajjaalina tuwajalaga kubanga muliko nnyo sanyu mubanja okitegeera kati obuzibu kwe bukolaki kwe buva bannange omuntu yenna alabanga bwendaba ensonga kizibu nnyo zanera okwata essimu yange n'okubira omwana wange notukanga omugamba ebinkwata nga takumanyi olinaku ombuuziza muwalawo gwe baatikkira mumanyi naye nenaessimu oyo nendala mu famire yo okumanya ndi wanjawulo nnyo nti ne ba youtube abanjjako yintervyu abaana bange tebabamanyi kuba buno obulamu bwange nze tudde ndi mu future yange zanero oba mbi oba etya gyendimu no just in example gye nkolaki gyendimu kati saagala mwana nga atambulire mu future yange nze zanero ne bankubira essimu nga tewali agikwata teri mwana nga asobola girisiivinga kubanga si my phone wabula singa oba okubidde tugeze nga nfunye obuzibu n'okubira muwala wange oyinza tandika ng'omugambo otya nenansanga nga halo ne muyita awo oba mbadde njagala naalongo bangambe yafunye obuzibu nze nero nkola naye ku youtube okitegedde nti osooka kweyanjulira mwana nga akutegeere gwawiddemu okweyanjula mu odi eyo nawaliddeyo whatsapp nga balinga ababoyi abagenda mu kirabu ogyeyo kyentegeeza kitegeeza ki kitegeeza nti waliwo enkolagana esobola okubaawo omanye omuntu okubeera exiwo obanga mwayaganako obufumbo ne bugaana batono nnyo nti tekimufuula mulabewo asobola okubaako kyayamba omwana wo oba ontegedde kati nga omwana wo osobola omumugattako olwokuba nti alina kyasobola omuyamba mu nsi gy'akolera ki akuyamba ekyo just kubanga ajja kugoberako ku mpapula kuba kati empapula kyafuuka ekiasobola okuyambirako omwana womugamba ntinaalonga alinya ennyonyi buli obanga omwana alina kyayagala n'amwebuuzaako kuba yowedde mu systemu akola ki agimanyi systemu ki eyo si ziri addemanyi eyokuba kati obuzibu tetumanyi oba omwana oyo ali uganda oba ali bweru otegedde kyentegeeza nti ayinza okuba enkolagana eyo yajja lwakutambula awo kukola ki naye ng'era bindeeba munenya nti ensonga ezo zaabadde za kintu kikulu yadde ng'omwana babadde bamanyiganye ebigambo bye yamugambye bya buwemu eri maama we oba ntegeerekese naye nga nsoose kusigira kifaananyi kijja kitya naye nga bindeeba olw'okuba yabadde anyiize yalabye nga yatuuse n'okuba nga tatya kwogera na mwana wa mukyala oyo bigambo bwe bityo ku lwaki nti alaba asobola okuluuzinga omukazi ow'enjawulo gw'atalabangako oba oluganda olwo olutegedde era nziremu n'empeya n'essimu endala ku makya ng'ayogera n'omukyala yennyini n'amugamba ezo vidiyo zaali mu ssimu yaani tezaali mu ssimu yange nayina omuntu antereza facebook ng'ebintu byetunyumyako nawo biraba byadda facebook nakati baagijja nawo pulezidenti yalangira n'evaako era omala kuteekamu vpn sebo facebook weri nga tukozesa vpn anti wuliriza kyenkutegeeza omuntu bamuteeramu facebook kitegeeza ebintu ebiyiseeko akaki kisoboka okubanga kyaleero nga facebook engeri gyeri enzibu ofuna kati olina otwaleewo omukugu akuteekokumalirayoodiyonnonsikyabukugunangeodidawnodingalwatinawonekolerawo kiraga baali bamuyambako ku nsonga za facebook long time ego namugamba kubise okuva ebbanga eyo yonna vidiyo ezo nga zikola ki mu ssimu long time ego facebook bagijjako tugendamukalulukameka njagala nnyo okubala nalogo baali bamuteera facebook mu ssimu sibyakati eddeddamu ono namubuuza facebook yajjamuaka nze simanyinze kugamba odiyo gyempulidde ku makyaga nga baba tebakyuka ebifaananyi nga ono kyava amubuuza bano nti ebbanga eryo lyonna bali moto ng'olina vidiyo ezo mu ssimu yo kono nti nali zaalingamu nga bamanyi nti essimu yange essimu zaffe sereka ebintu bingi nono bwe namuwa okunteramu facebook n'agenda mu ki mu bifaananyi byange byonno mbadde wulira leero ku makya simu ziddanga zaali tezitereka bintu bingi ama produceomulembe essimu facebook eyo nga mu 2000 zaali zitereka ebintu bingi yes kuba smart zaaliwo kisinzira muntu bwavu ki bwaliwo olugo twogerako yali sereebu kyenjagala otegeere saagala ogambe bwavu kisinzira myakaotegedde nookuba nze nali sibitegeeroindeko nero gwe twogerako yali sereebu mwegyo emyaka
mweje emyaka nga gaya nebulaya nayimba egozi nekolaki changu nnyo kuba nesimu eyamaanyi ekirala nali nkyasoma ekirala balukyenyagala bategeere nti abakazi mulekerawo kubanga ino bemwagala okujja ku basajja nemmala blackmail nemmala kinnemye nemmala batiisatiisa blackmail okitegedde kubanga kino ekintu bw'okitunulira mu ndaba engazi waliwo akikola abeeko gwanyiiza abeeko kyafunamu bw'okitunulira ng'omuntu ofumiitiriza bulungi vidiyo zava mu ssimu yo ne zibula nga gwozikwata reipi n'akukubira odiyo nejja ku intaneti ne bakubira omwana wo odiyo nejja ku intaneti produsa wange mukugu Audio zonna ezize ku internet. Reipi gyakuba essimu. Okusinziira ku sound w'ogiwulira. Bali bali ku ssimu ng'eddoboozi lyono liri directing affe. Kitegeeza eyatadde era n'eyalese suggestion. Obutambi buno okuteebwa. Mwene ensonga ye Reipi. Aye Reipi. Ye yasoose okuleeta ekiteeso ekyo. Nedda. Obuzibuza nedda ogwo oba olina ky'oyagala. Oyagala kibe kituufu nenjagala soko kuba agambe mufuneyo ko bloga wa kasukama ndi soko owulirize video reipi yagitadde si yagitadde audio siri kanti nkuddemu njala nkubuze kati nawe ngonziramu si yatadde video ani yakubidde omwana wa kusasira bindeba reipi yatadde audio yeyo yabadde n'omwana bindeba ye yagitadde nase kati nze narongo nasoma nasoma amawulire gano anti njagala osirike nze nkugattira ebyanga bwe mbyagala biterere oluvannyuma ennyo tugenda kugatta ebibyo n'ebyasomwa kusaasira omukyala ono reipi n'akubira kase ompoleza bulungi n'abateeka mu conference call ng'onaayogera bwe tuba tukubaganya ebirowoozo nze naawe sikyankuta birowoozo byange bye nabadde nkuwa bino ebintu bye byenjogera zanero saasoma naye ndi mumanyi omuntu nga nkuwa amagezi nze mba njagala nnyo gwe byoddamu otegedde ale sinza kuta magezi gange nandi naye sawundi ya recording njagala nkugattire ebintu bisatu sawundi ya recording soko olindeko nze nkugattire kyenzi gye muzino buli muntu aweeyo endowooza ye waliwo yagenda e Bulaaya ng'alina kyayagala kyettamanyi oba yakifuna anti nze simanyi oba yakifuna nze nampijja netuwulira amaloboozi agaava e Canada eyo omukazi amuyita Sengaasidi ng'ayogera ku bintu bino byekwogerako olwadde olwaleero namulabye yakoze ne ka vidiyo Sengaasidi netubibuusa amaaso olw'ensonga nti twetwabiwulirako pasiti eggo ekintu kya Nambi gye yayagadde kwekisiwe tekirina mulamwa nti kati aba yakoze atya nti yanze gyekonviiri era oli gwe yalaba nakati gw'aba akoze ki gw'aba alabye endeka mwoyo vidiyo nebanga yava mu ssimu yange nebula nze nampijja omuntu n'akubira omwana wange nga mbula eminga ontegedde bulungi era audio eyo nayo nekola ki neteebwa nayo nejja omukyala n'ankubira nga nyinyonnyola nga mpane ku magezi nti kale oba yagala kukitivendinga bwe tuti wandifunayo bloga gwe golowooza n'okyogera nga bw'okikoze eki nga bw'okiŋŋambye nayo n'ogita waliwo ayina kyanoonya ku bindeeba ku foosi edo mpa ndowooza yange ng'era mu bino byonna bye mulaba yalowooza nti ono ajja kutuuka afiirwe ono omukazi anyiige nze nfune kyenkola ki wakati awo waliwo ayina kyayagala ofuna ku maanyi ng'era amulaga nti anti bw'otakola kino nsobola okuta vidiyo zino ne njogera bwe nti kubanga bw'obanga ogoberera olutalo zanero ng'oyagala odduwangula nze neesimi wami wange yali musirikale nabeeranga nnyo naye ng'akola emirimu wabula yabuuzanga nnyo nti kyatandise kitya omusango nnanga oyagala okugutegeera obulungi olwananga nnyo mmanya bwe gwakoze ki bwe gwatandise ani yatandika so siguli wakati n'owuliza sayidi zonna zonna waki ani yatadde vidiyo yabadde mu ssimu y'omuntu kitegeeza yatandise ebintu bino ayina interest nnene yalina interest mu bintu bino bino byonna ebirala byolaba amaloboozi byonna ebijja byegattako birina ensonga lwaki weebiri ensonga yabadde vidiyo eri mu ssimu yange oba ntegeerekese kati ntwala omukisa okutegeeza nti ali mu kuta vidiyo oba blackmail nga alina kyayagala oba kuyamba baana oba mpapula ye kennyini oba kiki bindeba yamaze edda okakasa nti takyalina kyakufiirwa kubanga audio gye mpulidde ku makya ebadde enkambwe okitegeera kiraga ki nti omusajja yenna bw'aba asobola okuyimirira mu audiensi n'akuyomberako oba wanjawula balala abakazi bakazi bannaabwe
Sije nagamba leka munno nawe. Ray IP kati tuwa magezi chiwa do Lovers Republic. Ray IP saka ademu kubira kusasira. Mm. Oba ali amuita mami whatever chonchi ade amukolashi. Mm. Chali amuita. Mm. Kati otegedde twali omuita mami munsobi. Te yali mami we. Te yali mami. Mm. Yata sana kubira mami wo. Mm. Kubanga twali mami wo ngaye bakano musaja gwaliwe basekona chi. Na ye. Mm. Abakazi banje tudenga twagadde abasajja nga bali babagaddeko. Mm. Naye ngolo okuba manyi nampeja nti nampeja oyo muntu mulungi. Mm. Nga nenkolagana yerana ne bawa nga ajajawo totally. Mm. Neviirawo ddala kubanga tayagala kunnumia. Mm. Yadde bali bakola ki? Bemanyi. Bemanyi. Mm. Omuntu yenna atalumirirwa aterekereza abamuki? Mm. Abamubi. Mm. Wabula ekigambo kye nkugamba kiri ki? Olwaliro lw'eyipi. Mm. Nti omukazi yenna omufumba alina omusajja owaakabi. Mm. Ebyo bigambo bibangawo. Teri akayanira kintu kitalina makulu. Bolabo omwami wo lero yali mu conversation nze namusasula ankomba ebigere nze yankwana nange dankola bwati nga bawo si yabyogera kintwala omukisa kutegeeza nti oyina omusajja ow'enjawulo today muvuzi wa mbalasi mukugu nti abakazi be balwana okutegeeza nti bamwagalako wabula ye talina gwe yali avuddeyo mu kamera n'amukatiriza naye ate gwe yasobodde okuvaayo n'agamba I have my family, I have to protect my family. Mukazi wange rwe itaina kabira nga buli kadenga akaba kubanga omukazi we wange utaina songa kya kabira jine migunju je yagalako tobyogera nako togezako nokubira omwami wongo omugambo yo gasia wabula wefula atabira ba nani abantu bagenda kulwanyisa jona akoma okuwuliriza bana abale mwa oja kulemererwa kubanga bano bonna abayogera bamulemwa tebamulida ategwa omukola ki ne mukuzala tamulabanga bawa ina ye twamula banga sudo mwana we ekyo kyebalwanyisa kubanga bote bakifuna mu binde eba gwozadde n'omwana n'abawo n'omusula n'amukola ki mu tiketi etagulikako eya bulaaya balina okirwanyisa kubanga bo bamwetega n'abakozesa n'amala n'asulawo gasiya n'atambula n'omukazi atambulika naki njagala otere mu maka go ofumbe bakayanira kintu kirina makulu mukwano ebibuuzo byonna byembuuzizza tebibadde byange bibadde byabantu nga nalonga alina okubittaanya kuba era si babibuuza mwandisigadde mukolaki mubibuuza era n'omukazi yenna andaba olwaleero ng'olina omwami ng'oli musaga bwetyo manya bawo wa mugaso nnyo weyongere mulagalaavu na kumukuuma kubanga bakayanira kintu kyamakulu walutulondera sente bagobaagulina singa abalina alina makulu asinga teri akalina bindeeba ne balwana nnyo bindeeba abeere mu bulamu bwabwe ne bindeeba yagaana yayita mubuyite obulamu yayita mu buki owai nga tumaliriza wali wano bwe bwakeeredde oba bwe bwazibidde olunaku olwajjo sokoleke mali okuyisawo kati akagambo abakyala abafubo bwe ddaba bagubya ti bano abantu abaadiba muleke kutwala bigambo byabwe nga byamakulu ayogera ku musajja eyamwagalako n'amukyawa gwayogerako gwosula naki gwasula naye lwana nnyo okutereeza ebyalemu ono gw'obikola obeere mu maka go kuba oli wanjawulo bantu teyabawasaako yayendako baki mulekeraawo okuwaba abawala abaadiba amaanyi bannange n'okubira eyadiba essimu lwaki oyogera ne bba wange singa naye amwagala asobola omuwasiza ewalala kuba naawe osigwa osasulawo we busula abo abaadiba mubaleke boogere ebigambo byabwe byabaadiba gwebeera n'omwami gw'okola ekikufuula omukyale waki ewaka tugende maaso Kenzo presidential advisor on youth matters creative wabichi webichi wali wanongo ogamba minister akatami katambula kansoke nkubuze buzibuchi minister okusavinga bawe nga ayimiridde omanyi ensene wabye nnyo mukukopa kopa ebintu ebiri mawanga amalala atenga bobu wangwa bwa mawanga gali tebabuvangako gende Canada baina ebisisira omuli ebintu byabwe ebyedda ebyensi eyo wanewafe balwana kwokya masabo oyo sitaani togenda kulima bijja kitawe yakubako ne ku mmere eddiini wanejja nekugaana okumulima otamanyi gye yakola ki jiije bali wano bangijiji nnyo tebalima bijja tebaabya nnyimbe bingi kyemmanyi tebaagala kwabya nyimbe ompuliriza bulungi kati abantu gye bagenda okukoma nga bakyawa ebyabwe nga batugisa bye batamanyi ebintu bingi bikyatutuukako wano ku mulembe guno gwokka kwe kusinga basingo mazaazi abangi ne bannakyayombekedde ng'obuzibu buva ku ki kulowooza nti abazungu bye bakola bye tulina okukolawa
Wano. Wano. Era botunulira organization zonna ezisinga mu ggwanga ziyamba abawala. Balinga nga balina omusingi gw'okulwanyisa abasajja okubeera ng'empisa embi zibajjula, obufumbo bukole ki? Busaanewo. N'abaakola ekisaakaate mu Buganda mwendi baakola ky'abawala. Balinga abagamba nti omwana omulenzi bamuzaala amanyi bwe bawasa omukazi bwe bamuyisa nti oluzaalibwa. Byonna baabikola ki? Tetulina tulaba nnyo baana balenzi nga babagambye nti mujje muyige kino mwogere ku kino. Basinga baana bati. Amawulire galaga bawala twayize owaate ttooke. Basinga baana bawala. Nekituleetera okusebengereza obufumbo. Nti omwana omulenzi tayambibwako kumugamba nti munne omusajja takola bwati. Singa omwana oyo akula ng'ekintu ekyo waliwo abantu abamuyambako kimuyingizaamu. Akula asoma by'alina okusoma ng'agamba naye bangamba omusajja tayombanga bakazi. Omusajja takuba mukazi. Lwaki? Naye aba mwana ng'omuwala bw'akola ki? Era ng'omuwala bw'afiibwako ejjo n'abalenzi bafuneyo tayimu. Tufuneyo ekifo kya Spita Mayiga akigabe. Kubanga ettaka Kabaka balina ddene. Bayigirizeeko abaana abalenzi kibayamba okukula nga balinamu ensa kubanga famire ne bw'osoma ne bakutikkira Makerere. Olina okuyiga bwe bahandolinga famire. Ali ekyo kyo tebukisomaako yadde olunaku n'olutya. Kati obuzibu buli wa Katambi. Katambi kano ke tuliko olwaleero. Benasinga bira nga bagamba ku tebo tebafukamira, ku tebo tebakola bitya, ku tebo ewa. Tebo erabika mpanvu nga bw'ofukamira juyisi ogenda muteekayo ng'agaba emikisa ogenda muteekayo. Ntwala omukisa okutegeeza nti singa otuula ku tebo bw'oti nga bwe ntudde n'okkakkana n'ogira akajuyisi kyawukanamu n'okuyimirira ku tebo kubanga naawe olina kakatebe k'osobola okukola ki? Ate mba n'ebirala by'enkyakima. Sooka otuule ofuka ejuyisi ogende obikime. Okusinga okumufuga nga alina gy'okola ki? Gy'ogenda. Ebintu bingi tujja byogerako mu ndowooza yaffe lwa nsonga nti obufumbo bwa Buganda wano. Buli ayogera olulimi Oluganda tujja byokugamba oba oyagala oba tokola ki? Oba oli Muganda oba toli. Oba toyagala. Gw'ayogera olulimi lwo siwulira sikulinaako buzibu kubanga simanyi lwaki mulwogera. Kitegeeza y'ensonga lwaki? Olina okuyimirira ku bbaawo. Tomanyi lwaki oli ayogera olulimi lw'otategeera. Lwali toyagala ayogere. No, kyemba simuyingirira kuba simanyi ky'agamba. Kubanga waliwo kale kya wano mu ggwanga mwe tuli ng'omusajja bamuweeka ku mugongo nabira bakaseese. Bannaye senga nze ndi weekaseese. Nga bamuweeka ssebo kasozi, omukulu n'atuula muli mu kasero. Omusajja yatuula mu kasero. Bulungi nnyo. Naalongoka ndi mu kasero ng'ompeese. Kakati. Obulamu bulungi nze nga ngende kasese. Saagala kuyingirira lwaki baweeka abasajja mu ki? Mu kasero. Mu kasero. Wabula bw'ojja wano we tukubiririza. Era bikuba abasajja. We tukubiririza omwana omuwala okuwa omwami ekitiibwa kye. Twajja kusindika bu vidiyo bulaga abantu nti balina okuyimirira ku bantu. Nedda. Nze nno olwala nalabika vidiyo yako. Baayagadde kulaga nti minisita asaavinga baawe bakola emirimu. Anti osobola okwagala okulaga ekifaananyi ekirungi ekivaayo mu bubi. Pulezidenti yakirabye. N'agamba kati laika mwadatu ekimujooza butabaako. Oyine bwanaaba. Lwa wano ona Speaker wa Parliament yali agabula juyisi ng'amuwa iziti yali Kabaka wa Busoga yali ani n'afukamira wansi. Next to the Speaker of Parliament. Otegedde nga gye dining? Nze abadde mpanvu. Nga gye yali dining ne Speaker yandiyimiridde. Kubanga naye yali ku dining. Kambabuulire ebyo ebintu mubiraba. Gye munaakoma okugumiriza wano ebintu ebitali yamwe ne mubifuula bya kitalo. Ebintu bingi bikyabatuukako. Tugende mu maaso n'ekyobadde oŋŋamba. Pulezidenti yakitegedde. Ekitiibwa kyetaaga. Ekitiibwa mu ggwanga muno. Ekitiibwa wirukire pasoni. Nsonga nkulu nnyo. Nsonga nkulu. Kati ate gwe ekirungi tuli mu Lovers Republic eri ensonga ya gye twogeddeko ebadde ya laavu. Kati ate oli mu ati kuba oli promota. Kati ne babafunirayo advisor on creative art oba for youth. Kenzo. Kati ebitiibwa byenkana. Kati kitegeeza ki? Nandisanyuse nnyo engeri Kenzo gye mbadde mwagalidde ebbanga. Ngera bujja wawera mwogera kooti w'e Masaka. W'e Masaka. Naye okuva natwala obudde ne nkizuula nti mwami Kenzo olumu tayamba ate bantu bannamasaka bazze na bizibu. Ne munyiigira era namunyiigira obulamu bwange bwonna. Era n'ekitiibwa kye yafunye tekirina we kigenda kungasiza nze. Ate ng'oli mu art. Tekijja kungasa. Kuba ne mu Federation era talina lwe yali atugasiza nga bapromota. Teruliiwo. Okujjako kutwogerako obuki? Obubi. Kirabika abapromota mulina olutalo n'abayimbi. Naye kyensobola okugamba nti eno ensi tugenda funayo ne minisita ng'akola kasasiro.
minister for what? For rubbish. Wala wali ya sabandu. Tujafuna na minister nga kola kwecho. Kukasasiro. Ndoza chisu wachiri unji kubakati ya ujiri kasasiro raja ya kudamu kutama. Tujakela kumacha. Tufuneyo president ya advisor. Ngomuli mogwe. Kukera kulia na kunywa na kuvuma bandu. Bona bajja kujja. Kati ya president ya advisor byongamba. Tebe ina makuru wa mwanga liange. Tudeko waliye bandu. Sinela waliye wa president advisor chibayamba bandu babuli jo. Naye ate ekigambo ekyo omuntu akudivisinga omuntu akuwabula okwadivisinga omuntu oyo tasoka mwebuuza ngogenda kola ekintu sigoba webuuza ngogenda kola ekintu kati president baonda abebuuza akodi be bajja ne batubulira kye yabagambye mpaayo omu bwe yali akubide simu ngagenda kyagenda okwebuuza abateekawo jasi lwa nsonga nti anoonya we banaalira ne wamubula n'ateekawo ebintu bye toddamu nakumbuuza ku bintu ebyo nze nkubuulira lino eggwanga oliraba buli kintu kigenda kusoboka wagira tukuwa obwadivisa on promoter sisobola nakubutwala kubanga ababaddewo bakoze tuli mu ntero z'abasajja kati ziizo nga sisobola nakubwagala saagala toyinza kumpa kintu kimaze kuwebuka kityo tompa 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 saagala wabula nze nsaba kimu mukama atusaasire tukere nga systemu zekwanga nosobola okukola mu Uganda okusinga okuba n'abantu b'ebitiibwa abangi abatwala ssente z'abawi b'omusolo ne tubeera mu bwavu obungi obw'ekitalo nga tulina abantu nga biwumbe jase tebana kyasobola kuyamba nze nno okubuuzizanga mmanyi ogenda sanyuka ogambe akaana kembata akave masaka fe bannamasaka tulina omukisa twanagendako ku federation nga nyina abaana abo betugwire obugaali ng'embeera ennemeredde ng'abaana beetaaga emmere n'omuceere musuza teyagaana okuyamba abaana abo banaku enfuuzi abo boola bandabiriramu tukomaawo sijja kuyingiza politics toyina kyoyinza kungamba mukambwe nnyo mu politics toyina kyoyinza politics wa Uganda wa bulimba tobula sagana mwogerako tusigale mulaba za republic aba wa bulimba tunulira abantu abavuma mu 7 wano abo opposition baba de bubisanje emyaka ena chobula njagala gamba chagula nyabo nabagobe nosango opposition nga yakajja emirundi eji kati wacho yogera ku mu 7 nga nawe tosobodde kuleka bakyalo ensonga yebadde tennagguka kitegeeza ne Museveni tannaggusa kitulaga nti bwe banajja nga bali mu people power bajja kutufuukira eno enkola era ekoze eki ebaddewo Kyagulanyi alina okubagoba ababaka abeesimbyewo abazi republic naalongo sijja muteeka mu politics abamukambwe ennyo balimbyerimbya abantu mmanyi muleetedde ensongabulikadde ne bajja ne balimbalimba mafunya advisor saagala bintu ebyo nze nkubuulira we are out